yeyi teyeegaana naye agamba tinaku zino ye teyeenyigiramu ebyo by'okunyagula necklaces ne masimu ye kati abeera mu club agenda mu club ngangi enwanga silk byakola emirimu gye ey'okubba omuntu anti kati oyinza okuba nga muzina naye nagimugyamu afande n'atategeera nti nze ngitutte yatubulidde ebifo bye babeera ne banne bye bakola emirimu gino afande nze kyembadde nsaba kubanza nina abaana bange ate bali abalina ebintu by'oyo omusajja tebanaba kufuna buvunaanyizibwa kati nze singa kiba kisoboka tugende tukwate bali bonna nze bonna mbabawe oba bali basatu twamukutte ne sim cards 30 ndizo nyinza okusanga ate gye babbye ng'eri mu kkubo nze ne ngironda nga njagala kusaakingako mobile card mobile money ne tumukwata ne ATM cards za Tropical Bank ne Crane Bank twamukutte ne ebisumuzo bya motoka ndowooza bino byabikozesa okugulawo motoka kasita oba opaakinga motokawo ne bagulawo ne babba kye babba naye